kuda Farm Chief YouTube channel kwetuli TV ya fe abalimi tolina kyogenda kusanga ko kirala kyonna okujjako nga kikwatagana na byabulimi ne bwe tuba tukuwadde mikolo era tuba mulaini ya kulima webale gwa tulaba eya subscribing edda njagala kukwebaza atanaba kusubscribing nga gwe mundi gwo gusose okutulaba nkusabo subscribing bo malo kusubscribing nyiga kukadde buli lwe tunateeka yo video mpya nga tuyina kye tukuleetedde muganda wange ojja kuba otegeera butegeezi era ojje olabe gwatambudde naffe tukwebaza ate naawe obulamu bwonga bukyusa olw'okubeera the farm chief naawe ate nkukoonera mu nnyo bangi nnyo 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 munkubira mujja mu bubokisi bwange ne twogera nkakasa nti era amagezi agabaweebwa gabagattako kyamaanyi nnyo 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 nga twetegekera okulima season. Season bw'eba etuuse, as we are preparing to start our season, tulina emiddo egitusumbuwa. Ng'oyinza obutaba na busobozi bugulima bulimi mu budde. Gamba ng'emiddo eriyo emiddo emizibu nno. Emidde mizibu gamba ng'olumbugu olumbugu olwo luzibu nnyonyonyo wansi eyo abaali balusogoddeko mu lumanyi obuzibu bwalwo waliyo olusenke waliwo omuddo ng'ebisagazi omuddo ogwo muzibu nnyonyonyonyonyonyonyo waliyo ebidde ebirala ebitiititi onnaku olwaleero nzize kuwa ku magezi nga tweteekateeka tweteekerateekera season ogenda kukola otya okutereeza ewantu wo nga bwe tulaba wano bw'ogenda okutereezaawo osobole okulimirawo naye nga tokoseddwa nnyo kyenkaniddaawo mulimu ebisagazi mulimu ndabagano malanga ndabamu guno omuddo kalanda lugo ebika by'omuddo bingi nnyo ebitititi bibyo byonna byonna naye wano wennyini wasobola okutereera ne weewuunya n'okwewuunya wateredde watya nga tokozesezza ku nkumbi naye ng'okozesezza eddagala okuva mu bannaffe aba Bukoola Chemical Industries erimanyiddwa nga WeedMaster 75.7 XL lino lya buwunga oba lya mpeke lino litta buli kika kya muddo ekiyina parallel leaves. Parallel leaves ki oba ze zitya? Parallel leaves bw'oba omanya ekikoola ky'omuceere, bw'oba omanya ekikoola ky'ekisagazi, bw'oba omanya ekikoola kya kasooli, those are parallel leaves. Entangawuzi ebikoola ebifaananako bwe bityo oba nnyinza okikunnyonnyola nti omuddo gwonna ogulina ebikoola ebisongovu nga biwanvu lino terigulabako. Ekisagazi kizibu nekozesa WeedMaster 75.7 XL ojja kumulaba muganda wange bwali ow'amaanyi ennyo era ono tukugamba nti entabula ye omutabula ejjiiko kumi ejjiiko ezisena sukaali kumi mu kidomola ky'amazzi bw'oba oyina eppipa tuteekamu kilo namba epipa y'ebidomola kumi tuteekamu ekiro namba omuddo ogwo gwonna gugenda kufa ojje ng'osima busimi binnya ng'oteekamu kasooli ng'oteekamu bijanjaalo ng'oteekamu nnyaanya ng'otandika oteekamu mmwanyi na buli kimu ng'okozesa kano ka WeedMaster wabula kizibu okusanga ensiko yonna n'otagisanga mu muddo ate gulina bikoola ebiri broad leaves nga bino sikeno enyingi tulaba mubaamu bino ebitiititi nga bw'obiraba mubaamu bino gano malanga gano mubaamu ebitiititi era nga bw'olaba ensiko eno gye tugenda okulongoosa tujja kugattamu ka 2,4-diamine nako ba Bukoola be bakakolera kano kagenda kunafuya n'okutta buli kika kya muddo kyonna ekirina broad leaves kati kano bwe tukagatta ne kano nandyagadde nkulakeko akantu kano bwe kafaanana gwe atakamanyi kamera personal windows ajja kusemberako wano WeedMaster ono wa mpeke afaanana bw'ati wa white mu kala
ebintu bya Bukoola birungi baganda bange nsaba tubyettanire togenda kwejjusa. Nina mugananga yankubidde esimu ngaali kyankwanzi nangamba ngezezaako eddagala omuddo gwengera bwengezi ne guddawo n'enziramu n'enfuuyira ne gwengera bwengezi ne mugamba nnoonya eddagala lya WeedMaster 75.7 XL WeedMaster ow'empeke ono n'owa amazzi gyali ali liquid naye akola naye lunaku lwayo nzize kuguza kino. Njagala kuguza WeedMaster 75.7 XL agenda okukolera muganda wange olemu okwejjusa ne bwe tuba tumufuuyira tumugatta muko 24D amine ono tumuyita lusanva 2 GL ono bwe tumugatta wano muganda wange ogenda kulima naawe okiggyemu enjawulo ono era alina n'ebipimo singa omuddo gwo guba muto tetuteekamu kyekimu n'ekumuddo omukulu nga guno. Munoonyeeko kuba distribution point, ku distribution points zaffe zonna gye ziri eza Bukoola weewale okugula ebicupuli gendawo wokka w'olaba nga beba agenti baffe aba Bukoola oba ba agenti ba Bukoola w'ogenda okusobola okujja eddagala erifaanaganako nga lino erigenda okuttira omuddo olime sizoni egenda okutandika nga gwe ennimiro wagitereeza dda ng'ennimiro wagiteekateeka dda teekateeka ennimiro y'obukyali ng'okozesa eddagala lino okuva mu mikwano gyaffe aba Bukoola nkugambye bamuyita WeedMaster 75.7 XL ate ne 24D amine alusanva 2 GL ogenda kwesanga nga muganda wange ennimiro ogitegese mu bwangu we waalikozesezza abakozi abangi 10 okukabala ekifuno kikola okutana okusaawa na buli kimu ogenda kozesa abakozi babiri bokka nga bafuuyira ennimiro eyo omulimu gukwanguyire nze nkozesa Bukoola simanyi gwe ky'okozesa kuza farm chief onnaku olwaleero gegamawuli egenkuleetedde ggwe omulabi waffe omulungi njagala okwebaza weebale kutulaba ate era nkyakwongera ebinyuma ate era n'ebikuyamba mu mbeera eno ey'ebyokulima nze Dipato Katerega the farm chief Bukoola.